abasumba abamu bakimanyi bulungi era abamungo bagamba nti bw'oba tolese bw'oba totaddeeyo kimu kyekkumi bw'oba towaddeeyo mukama tasobola kukola ki tasobola okuwa mukisa naye ate omukisa gwa Katonda gwo sigwakumala kukolera kutambulira kugenda wantu ng'ogende deni mukama kangende ku lusozi mukama ajja kumpeera eyo mukisa no Katonda omukisa gwe yagukuwa okuyita mu mukama waffe Yesu Kristo. So gwe olowooza nti wonamala kuwaayo wiikimu kyekkumi deni mukama akuwa omukisa fetugenda kugamba nti mukama akuwa omukisa naye nga mazima gali nti Katonda yakola ki yakuwa ade omukisa gwe waakiriza Kristo. Ate ekirala Brother Jimmy, omuntu nga tali nga wogambye nti omuntu ng'awaayo ekiweebwayo naye nga si mulokole, emikisa tugifunira mu Kristo. Okufuna omukisa olina okukkiriza Yesu ng'omulokozi wo, oli ne waawaayo ajja kubeera nga a helping abantu naye nga tekibala. Omukisa kuba kuli mu Yesu. So that means we are not getting blessings in what we give. We get blessing from Jesus. Yeah. So what we give part of our blessings. Uh-huh. Is it what you are trying to tell us? Yes. Not in order to give to receive blessing, but we give because we are blessed. We are. I'm taking that home. Oh. I'm taking that home. Egamba omuntu oyo. Yes, Pastor. Aberanga tasobola kufuna mukisa gwa Katonda olw'okuba tali mu Kristo Yesu. Era tagufuna omukisa guba mu Yesu buli ali mu Kristo. Yes. Omukisa yagufuna gwe atali mu Kristo ojja kuba n'ebintu byo ng'obirina naye ekituufu amazima gali nti byonna by'olina tebirina nti gye bikutwala kubanga omukisa gusookerako ddala fe gwetwafuna ogwo obulamu obutagwawo ate obulamu obutagwawo guli mu Kristo. Gwe weogamba nti ono w'ensi anaafuna omukisa atanaba kukkiriza Kristo, omukisa gwe ebyo byagamba nti omukisa agenda kuzikirira nabyo kubanga omukisa guli waali mu Kristo. Buli amukkiriza afuna obulamu okukola ki obutagwawo. Ogwo si mukisa? Kitegeeza muweereza wa Mukama, kitegeeza mubyonyonyola, kitegeeza nti omuntu ofuna omukisa gwa Katonda olina kutwala Kristo okubeera omulokozi we. Yeah. Automatically n'obeera nga ogudde mu mukisa gwa Katonda. Obeera munda. N'olwoka otandika okukola ebyo byayagala n'otandika okutopinga omukisa gwa Katonda. Aha, obeera munda nga weegazanyira mu mukisa gwa Katonda. Kyova olaba abalala balwana nnyo okufuna omukisa naye tebasobola kukola ki? Tosobola kufuna omukisa nga okola bukozi mukama akuwa omukisa. No. Omukisa gwa Katonda gwa kukkiriza Yesu Kristo nakuwa ki omukisa. Kyova wano Proverbs akugambye lwobadolisoma Proverbs 10:22. Let me read from the Message version, you hear it. 10:22. God's blessings makes life rich. Nothing we can do. Oh, I'm sorry. Nothing we do can improve on God. Let me repeat it all together. God's blessing makes life rich. Nothing we do can improve on God. Omukisa gwa Mukama. Yes, brother. Omukisa gwa Mukama gwe gugagawaza. So tegugatta bweyinike bwonna wamu nagwo. Amina. Kati gwe asuubira nti yabanga olaba nga bayogedde nti omukisa gwa Mukama gwe gukola ki gwe gugagawaza. Mukama ayisa mwani omukisa okugangawaza. Ayisa mu Yesu. So teguga ati waako byokoze deni ate ogambe nti Mukama kangaseko kino na kino enyongereko nokuwaayo nyo n'okusaba nyo. Ekitegeeza Yesu Kristo gwe mukisa automatically. Yesu Kristo gwe mukisa. Gwe mukisa kubanga Mukama yatuweereza Yesu Kristo ng'omukisa gye tuli. Ekitegeeza gwe mukisa. Tosobola kufuna mukisa
nga toli mu Kristo Yesu. Amen. Kyekitegeeza. I think the pastor is also pursuing it. He's now getting it. It's not any. Uchovola otuyongeza mu Ephesians chapter 1 verse 3. Yes. Akulanga bulungi nti all the blessings. Tulina chiweta buli chiweta gacho na Katonda yakola ki? Yachikuwa okuita mu Kristo. Yachikuwa. Can you read for us that? Praise be to God and our try Father. Try to be audible now. Praise be to God. Yes. And our Father, mm-hmm. our Lord Jesus Christ, who has blessed us in heavenly realms with every spiritual blessing in Christ. With what? Every spiritual blessings in Christ. Not in your work. Giving. Oh, not in your giving, not in your fasting. Gwesiva, ne Katonda yamala dokuwa mkisa wongo, osiva meka chukumi, ojakusivu kowe, nena Katonda yamala mkisa yakula chi? Yakuwanda. Pause a bit. You mean all the fasting that I've been fasting is all in vain? Wewewe. Emyo, oyo, siva, kakupu, wewe wonya wonya. What are you talking about? Oba wewe wonya wonya, Katonda yamala dokuwa chi? Ongu wa Kristo ya tu sivi na kwa? Ya sivi wa ndako makumi ya na hati na kwa okusiva kwe. Tekwari msinga waliyo meri mudungu ya alasa ura kujiri ya nae Kristo okusiva kwe. Ya sivi wa rokubato waliyo meri. Nenji ya kamba hati moje musive. Na hati na wose sa? Nti Kristo ya hati wachakula vidako. Chubula wa nti Kristo ya jo kuja wacho na etivicho na. Yeti kabi ya pebi, yeti kabi ya pebi yona na vitu alawa? Kumusara. Okuona onapa kwa andi wonya wonye. Ya kwete ikapo na. Katatena agama, tuguri woloko kano kilisa yenga ye mkama wo, yavanga ye mloko ziwo. Ugo, overa wafira muna? Na Kristo. Era nozukira muna? Na Kristo. Katu wawo usuvira andi Kristo wada siva. Ya Genda umaso osive kubanga Kristo naye wali ari kusiba sawe. Wali ari kusiba wowe osubira ndi Kristo wali ari kusiba. Genda umaso nawo kureki osive. Naye wabango manyindo wazukiramu ne Kristo. Nga wazukiramu ne Kristo Kristo ari mubitiwa atacha siba kusiba kuri yakwetika na kurachi na kujawo. Okuona ona kuri wali tuona ona yakurachi ya kujawo. Ebibili ya febio na ya kula chi? Chokora wa wetuka tu imbandu yetika yetika. Yetika ebikoli mobya? Ebikoli mobya. Ebikoli mobya penabitu alawa? Kumusaraba. Chindu cha kula chi? Chagwa? Chagwa. Katatego vango kusubira ndo urinaye chikoli gechirara. Yongera yongera. Okore nyo. Oweyo nyo. Orwane no kulimagendo urinaba atu. Okunomo kisa kwa watuku gamba atu mukama kuomo kisa. Ngo gamba okuje wendi. Ne atenga nkugamba ati pozi nga nkuyambi okugamba ati mukama akongisa nkugamba mukama akongize yongize chi emikisa. Ne ramba chimanyi dorede ya kuwa mikisa murundo byonna ebyo bye tubade nga tujiga tuize bulungi nti omukisa gwa Katonda kubawa erika eri Kristo guli mu Kristo kuva mu kukiriza Yesu Kristo kubera chi mulokozi wo era tebo sikuwa kumara kukulele na nyo, okwe wajyo nyo, owa kugonde na nyo bulichimu. Baiza no kusimisa tuu, yine unoroza ndoja kufunamu umukisa juwani, kwa Katonda, umukisa kwa Katonda guli muku kiliza Yesu Kristo, nga umuroko ziwo. Kubanga utakiza Kristo, nga umuroko ziwo afi. Ate katika Katonda na gamba, atalimu Kristo, kata ate penetubele nyumba yani? Ya tuli nyumba ya Katonda, mwa umurira, kata ate Katonda tasura kubela mchindu, Ede chirimu, omukisa. Kati, omukisa kwa Katonda teni sugwa kumara kuwa yo fizi. Owa kusasula. Wewa no nevoraba na nevoraba bebe kugamba. It's not for what? For working or what? Sugwa so it's based on work. It's not based on work. It's for free. Blessing is for free, not for money, not for what. Katiguru Ganda, chimba gamba, era chimba kutiranti. Mubele nyo, haba gezi gezi.
waliwo abantu abaagala abaagala okufuna okuva mu bannaabwe muleete Katonda akoleki abawe omukisa kati bwe mmanya nnyo nti walokoka wakyusibwa noda ku mukutu ogulimu omukisa omukutu gwa Katonda omukutu gwa Kristo Kristo aliwa alimu gwe nawe oliwa olimu Kristo kati Kristo ye gwe eri abagamba nti banemuleeta obutambaala mufuna n'obutambaala mufuna omukisa gwa Katonda mujje munone bino ebyo tebiri mu mukisa ekitegeeza omukisa gwa Katonda Kristo omukisa gwa Katonda guli mu Kristo saweamina kale mugende mu maaso nga mukkiriza nti omukisa gwa Katonda guliwa guli mu Kristo okkiriza Yesu Kristo era buli amukkiriza afuna omukisa Kristo gwe mukisa gwe twetaaga era nga Bayibuli egamba nti aweereddwa omukisa oyo ali mu Kristo Yesu. Sister Esther, can you have your remarks? Very much. This moment of truth will continue from here, and we want to ensure you that for you to get more detail about this, you can follow us on our Facebook page, Quakers Assemblage, or subscribe to our YouTube channel, Quakers Assemblage. We love you. Don't forget to click the bell so that you may get notification of every post that we make. Thank you very much. I want also to thank my brothers behind the scene. Thank you for the good work. Thank you, our viewers.